Kiki Promotions 256 nkwebaza kubanga okyekomide ku mutimbagano guno nga sinakola kiya kyonna nsaba okujjukiza subscribing osobola okubanga ogobera byonna bye tukola. Program bagiyita Sports at 7 Mukono Galactic was ba sponsors baffe ng'era program eno ebeera obululu lwakusatu n'obululu lwakutaano n'olunaku olwa lwonna ne tufunye amawulire ago kyeka tubatwagala obatuusaako eyo mwenamwena nkwebaza okwerekeza buli kimu n'osalawo otugobere wano bye tukola. Mukasa Oscar mbawo okulaba nga nkuweereza naye nga bulijjo sikola nze kankola ne mukwano gwange ono papa Gasma. Papa, yes, tulina ensonga nje zikoza mawulire mu Uganda n'okutwaliza wamu ebweru w'eggwanga. Ensonga ya coronavirus ekyagenda maaso, tulinamu ensonga z'omutendesi wa Uganda Jonathan McKinstry ayina byayogeddeko awo ku bazannyi bali batandise okwogerayogera. Tulinamu ensonga ekisawe kye Nakivubo eyandese n'akamwenyumwenyu ku matama nawuddeko bijinyi byajogeddwako. Then tujja kwogerako ne kuli gye Belarus obuli yona butusobozesezza. Tujja kwogerako ne ku ttiimu ya select okolayo abazannyi bo bataano nange ne nkolayo abange bataano ne tulaba yani esobola okuwenganga yani just kutwaliriza budde mu kalantini ono gwe tulimu. Kale naye nga ndoza tandike ku nsonga ya coronavirus. Ensonga ya coronavirus kyo kigenda maaso mu ggwanga sikyasanyu. Se primo ci vera la nacu no che con la virus gli si zancoli mo si possiva fe non si onna cioè va di ta pandemic pandemic non lo so va di ta pandemic ah anti to ta bazani banji omoi mava wa mama wa Pep Guardiola mtelesi wa Man City ya mujje mu bulamu bwense no omukuru no saba dia kawe na kaleke si Spain ya so ya me ko kujanja baba ne chiche chiche ndaku mama we Nenga mpozi nga tweyongeddeyo nalabyeko awo goalkeeper wa Uganda Cranes atali Dennis Masindo Nyago mukulu ono Salim Jamal Magola yawaddeyo ensawo z'obuwunga 28 palisi eyo ziyambeko ku bantu okulaba nga basimatuka ekirwadde kino ekya COVID-19 nga bali ewaka babeeko kye bakola ki kye balya omutima ogwo nagwagadde si yekka nno abazannyi bangi okuva mu bitundu eby'enjawulo mu nsi muno bawaddeyo obuyambiwe okugeza abazannyi ba Juventus timu ya Juventus yaitali tebawaddeyo omusala gwabwe abasinga ne bakola ki buyambe obulwadde obwakonagwe tebakona virus naye kati ne bageza bagamba nti ogugo tuguwaddeyo okwegugunga asobola kwegugunga kubanga ekirwadde okiraba kituufu kiyimiza ebintu bingi baga tukirinnye ku fete demokraci demo kugitambule demotambule however nawulidde ko nti ne wayuni wabungereza aliko omuzanyi wa Manchester United yabakubya gole ensufu okukamala yakuba aba Man City amusajja ali muzibu nnyo naye yavuddeyo nagamba kituufu nnyo abazanyi ba Bungereza bobo Bungereza bazanyi mu bagamba tuweeyo waliwookusikaomugwne wayuni yavudde nagamba no kituufu batoliko omusaala neguyambe kuba nti abantu banene abafa saawa zino batufudde kitukula ki ate ngula ensonga gyeyawadde ntuufu so abantu abatongere okusapotinga bannaffe abali mu mbeera enenzibu mwena abali eyo mbakubiriza oba olina akatini koyina tolinda neyibawoko kubba kwata kiro yatonga mweko haafu waki nawe osigazeeko haafu naye bakono omugagga wa Kirusawo Roman Academic Abramovic yawayo woteri ye ne mukulu Ronaldo naye yawayo woteri ye nekisawo ekimu ekisinga obunene ne Brazil bakifudde eddwaliro nti abawagezi abalwadde ba coronavirus babenga bateko bajjanjabira kale buli muno w'emizannyo gy'oli yonna ngwe nakyo osobola okukolawo n'oba tuli muna bya mizannyo omuntu wa bulijjo ngwe nakyo osobola okukolawo okuyimiriza ekirwadde kino kikole tokwata mu ngalo z'abantu oyine waba omwezi mutya naba mu ngalo eminundi gyonna egisoboka ezange nazinabinyusa nse n'okwibuka naye kale tetunavirira njja kutusasa tuka tuve ku nsonga ya coronavirus kuba ebya coronavirus bingi COVID-19 wetunabitandika kati tebijja kuggwa njja kutusasa tuka ku bigere juzi wetwali wano twakola story eri ekwatagana ku muzannyi Dennis Masindo Onyango
Goalkeeper wa Uganda ina ensonga ze yogera kao maifa yali egamenti egenda kutusa lije belenga mu timu 12 zoka ikitasema sino nyanga ine bintu bya bayo kao na yogera muko na ye na ude omtende swa national team head coach Jonathan McKinstry yako gode kulia ya fidium ni kutuboza we yomwangu kwa na bagamba badekerao bese nyo ensonga za football administration. Beso nyo songa za football administration. Ensonga eno ogira botya. Sobaza nyi beso nyi ya football administration oba bayino kwatiza bayino kwa ina bindo kutiso bya. Yes, bayino kwa ina bindo bya. Ne coach yao kete kitu. Oboli muzanyi wa mpira. Ngo tali mu system muzanyi. No wa munene otya. To yingza mu administration. Zanya kabira. Zanya kabira. Oshite bila. Yes, kirunjo kuwa magezi. Na ye gawe atoshiri. Kugera byenji segera sigara ngozo nya muke mubira kuba bayi babane songa za berwachi bayine songa ze chikugu eche kugu izo bukugu rwachi so sigara mu mpira go okumu mpira go yeso denso nya ngo yavudde na yogere bintu bina bina ndi sije chimunje bichino ya wadda magezi ne sigara ngozo nya mu mpira go administration jireke jekera bakugu bakole na ye kole byayo ye kole byayo si tunada okuvu tujalaba mu mpira go rachi Nze natendele ndoze yange nti ku kasera kano ketulimu akokwagala okukyusa kyusa maifu fe gambe yagala lijia fe birenga ngezimu kuzisinga mu nsi yonna ndoza buli muntu yandi waddeyo kirowoozo kye wabula teyandi waddeyo kyayagala bakole yandi gambe nti nze ndowooza kyandi badde bwekiti so si muntu kugamba kiina bbeeya bwekiti olwansonga baali batusingako abategerera omupiira so ndowooza wayo vyu yo nga ogiwaddeyo nga saije okugamba oyine ngeri gyotekawo gyogisigika kazi kono ogiwayo nga tobogoka nnyo kiina engeri endoozi ekifaananamu obulungi kituufu ekyo naye eno olaba katika ngeri ugambye being a football player and being a football administrator they are two different things bintu bibiri byanjawulo bintu bibiri byanjawulo nti managing ngawe nagamba ti oli muzanyi wa kapia toli mu tennis ato oje okwate koni okwate koni naba de bisinga byata ko mufika ngo example to so solo kubanga oli mupira ngo tene ko mupira tenge kuzanya wale kuzanya ko omuzanya na very ataja kwela ina pa ngo gukoti rest the gera kibale kiraba oba obona bazanyi bomanyi ne wa weva nga ogambi asho kujja na gama coach okusinzira kunzanya fe bwe tinde bwe ti mjeroge no zanya omuzanya bwati bwati ndo musubo lesonga abs shitegera ndavyo ajibika kazi ko awebe chitwe tozo ino kwe subu yalo chibade chino kubera kale ze nsonga za mukuru Jonathan McKinstry ezo ina yenga njaga tuyongere nawo bo ine ndoza yo ku nsonge ya fufa osoge na ku mutimba kano gwawe gwa fufa noteka yesu ichirowozo cho kale ne papa njagala era tuyongere maso tuniko ku nsonga ekisawe che na chivubo ese che na chivubo omu kwa engineers bacho yagambye nti ekisawe ekyo kisubira okubanga kikuwa mwaka siwa pili ami si kwe mwaka nga kumune miezi nga jijo miezi nge meke miezi nge satu ina miezi nge satu ina nge chisawa agama chichijaba chikoseji chubwe dene subira chikira kukama chino chapati naka mwanyo wena sumye guli reyo wena dene soma nengamba yugane gina bebo zizayo kubisawe benja ulo kubanga FIFA lulia waya matika kuyagada mtindo bisawe kuyagada vivire ibigeno teke ka FIFA World Cup qualifiers. Niko labe omutendira omutindo kugenda bagwa chikacha bagulu nyu. So na wede mauli ge chisa chena chivuve cho gampa daga mwenye mwenye. Baweza ku tune chisa wete. Tune chisa wete. Twani yacho. Aba jakwa chisa jakwa kwembu chisa bisinga amanyu lugano. Yes, pina City Mary's, chamba ipas. Kina chika kakeka ichambara. Nkacheka. Kacheka ichambara. Tuina echa Greenlight Stadium. Echa Udumparaka. Tuina wane echa KCC Stadium. Echa Chiwempe. Echa Chiwempe. Na hindi ulaba omutudo kwa hivyo. Na hindi sedi mewezi wadeva Singapore. Na hindi cha sedi mewezi Singapore. Na chivu wena jana wengi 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 2021. Oja laba anti. Kufunye hivyo sabi la vingi. Kwa sivu kustinga. Kuna mesi zenja wezama. Zama. Kwa sikafa. Chan, Africa, African National Club. Even if you are solo, Bugatti. So, boosting. Kwanga, what do you know? Impact as it was a big girl is a Sekafa. What's in the course of Sawichi number? I don't know what is a casino. This is the casino. It's never cool. It's never days. But it's not cool. It's
bazi wana Uganda yafuke kizibu nyaono kile yakuba magoro gwa nubu. Eh. Ni yingira. Ziri mushawe kitya. Kimu. Wale rugogo washi. Kesi ta kesi si. Kama sikaze bese bibiri rugogo na mbogo na. Reka nachivoreyo nawe gaseko. Mm. Kitakuwa chini. Ndio ndio wale nyabisiga David wala. Mm. Na sidi ya mu elimu waru. Elimu waru. Chote merwezi. Eri washi eri mu David site. Mm. Eri wali. Ino kakeka eri mbalala. Shonga wana bibi eri sai bibi okumbi kumpi wana mchibugabu. Mm. Bibi sai meka. Aguingiza. Mm. Katuwa liyagu teba. Mm. Habele sagi ya Agüero.
Nange mukasa Oscar mukama agira batukumira mwera.